Enteekateeka z'okutuuza omusumba w'essaza lya Kasana Luwero owookusatu Musinya Lawrence Mukasa zirabika nga ziri mu GIA esembayo. Mu kifo kino wennyini wendi wagenda okubeera emikolo egy'okutuuza omusumba ono. Era b'olaba abali emabega wano bali mu kukola ekifo kino kye kigenda okubeera mu alutaali bwe bagenda okusomera misa ey'okutuuza omusumba ono. Okusinziira ku bakuliddemu enteekateeka bagamba nti n'ebintu ebisinga obungi bimaze okubanga biteekebwateekebwa era nga essaawa yonna balindiridde olunaku olw'enkya Katonda nga bujjeko eddiba okubanga batuuza omusumba waabwe. Tuli essanyu lingi nnyo kuba tufunye omusumba. Tubadde tulinga bamulekwa kubaga gwe twali tulina bamututwalako. Minisita omubeezi w'ebyenjigiriza ku mitendera egya waggulu Jesse Muyingo atuuseeko mu kifo kino eno olwaleero okwetegereza enteekateeka nga bwe zituuse. Abakola emirimu egy'enjawulo omukama abampeera ennyo omukisa. Nze njagala kukozesa mukisa guno. Kujukiza abo bannaluwera batannaba kumanya nti omukolo gutuuse batandika okutambula. Ebiyitirirwa bitaano by'ebizimbiddwa ku luguudo oluva e Kampala okudda eggulu ng'emu ku nteekateeka y'okwaniriza omusumba Lawrence Mukasa mu ssaza lino erya Kasana Luwero. Era ekiyitirirwa ekisooka kizimbiddwa mu mugga Lumansi. Wano nno essaza lya Kasana Luwero we lyawukanira n'essaza ery'e Kampala. Mu kifo ekyo ab'essaza ly'e Mityana omusumba Mukasa gy'ava bwe bagenda okubanga bakwasiza omusumba ono ab'essaza lino erya Kasana Luwero ngo akabonero ak'okumuwaayo okujja okuweereza abantu ab'omu kitundu kino. Era tusuubira nti ku ssaawa bbiri zennyini bajja kuba bamutuusizza. Ajja kuva mu mmotoka yaabwe ate ayingire mu yaffe tumukulembere ate tumuleete wano ku ssaza lyaffe erya Kasana Luwero. Kino ekiyitibwa ssaawa twakitandika dda lunaku lwa Mmande buli lunaku nga tugenda tukola kati olwaleero tuzze kumaliriza. Eyalondebwa okukuuma essaza lino erya Kasana Luwero Musinya Francis Xavier Mpanga atutegeezezza nti nno basuubira abantu abasoba mu 1000 n'ekitundu olunaku olw'enkya. We tutuuse tusobola okugamba nti kye twayagaliza embazzi eki bwe yagakoze eki asudde kubeesigaddeyo ssaawa mbale bubazzi. Wetutuukidde mu kifo kino nga buli muntu ali mu ketereekerero abakola emirimu egy'enjawulo abazimba weema nga bazimba ate era n'abali mu ffumbiro abateekateeka ebyokulya nabo babadde mu keetalo akayitirivu ddala. Nze ku ludda olw'ebyensimbi ne musanyufu abantu batuwagidde tunoonyeza ssente buli we tubadde tuzisuubira. Musinya Lawrence Mukasa agenda kudda mu bigere bya ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala Paul Ssemwogerere eyali omusumba w'essaza lino owookubiri era ng'ono naye yadda mu bigere bya Dr. Supriyan Kizitulwanga eyasooka okubeera omusumba ow'essaza lino. Bonna balondebwa nga bassaabasumba ab'essaza ekkulu erya Kampala. Onajjukira nti n'essaza lino Kasana Luwero lyatondebwawo mu mwaka ogwa 1996. Habat Kamoga, NTV kusawemu. Mukama abeere nammwe. Amen.